yebaleko bannaaye amannya nsigala ndi social eminent ne consultant mwenna bagobera social eminent ne consultant mwenna ba subscribing mwenna abasharinga video zaffe bambe big up abali mitala ya mayanja abali awo wanene Uganda nomusiza njawulo bambi mwebalekwa mukwasaganya embeera emu oba endala nate omulamwa gwaleero twagala kulaba kulika yambuzi za plastering the two simple bedroom house sente meka zoyinza oteekamu okuplasteringa ennyumba ey'ebisenge ebibiri okay plastering two bedroom house naye nga eno ennyumba ng'erimu master bedroom emu okay n'ebisenge ebirala bibiri ate nga kuliko kasitting area na kasimpo kitchen awo katinitini juga twakamala kufulumya ennyumba yaffe gituzimbye mpola mpola n'obukadde kumi katwaga kulaba buti ate tusobola kukola ki okugikuba plaster ebe yeetaaga just okuba ennyumba plaster bintu nga bibiri musire ebyetaagisa twetaaga omusenyu nitwetaaga ne seminti mpozi n'amazzi naye ebisigadde byonna bibeeranga tibibeera nnyo byetaagisibwa nnyo kiri awo so munnaaye lwaleero nga bwe mbagambye nze kuddamu just ekibuuzo so sagala ate tuwanvuye nnyo vidiyo yaffe eno so osobola okukwata pe n'olupapula tujja kuba tufunayo omusenyu tujja funayo omusenyu plaster sand jukira nti obanga okuba plaster ebiseera ebisinga kyolina okumanya kiri nti olina okukozesa omusenyu nga guli quality tokozesa omusenyu gwaki tokozesa omusenyu ogwa gaamu oba gwa kile kubanga guyinza butakukolera kyoyagala oba sinakindi oyinza osupendinga ate oyinza okukozesa ate seminti mungi buli bw'okozesa omusenyu nga mufu nga si mulungi for example nga gwagaamu nga gulinamakakile oba kagaamu expect to use more than you expected in terms of the cement okay so funa omusenyu omulungi ogwa plaster sand yafunayo forward 3 n'ojja kufunayo forward 4 nga buli forward gyebalire ku mitwalo 26 oba 27 nga gutuuse ku site okay then ojja ofunayo n'obusawo bwa seminti obusawo bwa seminti ojja ofunayo pieces 34 zokka ku mitwalo 313 jjukira nti twagala kekereza nnyo tulabe nti at least nti matirio gutugenda ogula omusenyu ne seminti ngaogaseeko ne leba tibingira bukadde 3 naye nga kyolina okumanya nti omusenyu ne seminti amazzi byonna wamu bibalire ku bukadde 2 n'emitwalo nga 3 mu 5 kati bw'ogattako ne leba bayinza okujjako nga mitwalo 7 mu 5 ku 8 kisinziira ogwasuza abakozi gwaliisa abakozi gwatambuza abakozi it depends naye nga zeezo sente mweyo rengi so kati bw'ogattako neleba kitwa kitegeeza nti oyinza ogwera mu bukadde nga 2 n'emitwalo nga 7 eyo oba 8 oba ku bukadde 3 nga byonna nga biwedde leba materials miscellaneous ezi bukadde 3 approximately okay so nokula video yaffe eyo bwe kityo wekibadde then ebino ebirala biddako oluvannyuma nga kolanga ka finishing teekamu oba zicoping zi design zi ebyo nabyo bijja luvannyuma ate onaye ayinza obeera ate enginiya mulala singa ono gwokozesaako bapulasita bw'abanga tabimanyi kati oba ofunayo njini omulala naye byo bijja luvannyuma naye nga plasta ngaekoze ki plasta mwana watu nga ewedde so nokulwa evidiyo yaffe eyo neyanza ege mungeri egobera social eminent ne consultant kana ka video kabadde ka plastering of two bedroom house simple two bedroom house
mu Uganda. Otherwise, thank you very much. Big up.